Toli mwavu mugataliiko nfuufu. Tukwaniriza tukwebaza okulaba amawulire agataliiko nfuufu. Nze Innocent Gusoro. Ennaku z'omwezi 17 okutuuka 19 omwezi ogwokubiri tugenda kubeera nambole bya bulimi abalimi n'abalunzi abakugu bonna bagenda kubeerayo mu ggwanga lyonna tulabe engeri gye tusobola okufuna mu bulimi. Bawansolo balina olukiiko. Olukiiko nga lunene gagadde. Ne kubeerako omulamuzi yaliko. Nga baagala kwerondamu. Ani aba abakulira. Bonna ne baddaawo. Wanjovu, Wankima, Kipe, Kyennyanja, buli omu nga waali. Ne bagamba katuleete ekigezo ki ekinaakakasa nti omuntu w'amaanyi. Wabirawo yaleeta ekirowoozo nti bebike mazzi bawuge. Ne bw'ogenda mu kuwuga, kitegeeza ekyennyanja n'ebirala bijja kusobola okuyitawo okuwangula ekigezo ekyo. Era bisobola okubeera ebiwanguzi. Ne bagamba tulinnye emiti. Okulinnya emiti nga waliwo ensolo ng'enkima n'ebirala ebisobola okulinnya emiti ate ebirala tebisobola. Nti asinga amaanyi bonna ne bakigaana. Njovu, ngo, mpologoma birina amaanyi ate okusinga bino ebirala ebisigaddewo. Tweyambisa eki? Nti ayinza okubeera ennyo ku ttale naye nga waliwo ebisolo ebimu ku ttale biyinza okubeera ebirala tebisobola kubeerako. Olukiiko lwalema kubanga baalema okusalawo kigezo ki ekinaabaweebwa ekiraga nti buli muntu obooli alina obusoboza wamu. Gye byaggweera ng'olukiiko luyise era tebaalonda ow'amaanyi era yeyalya wadde tebamukkiririzaamu mwami mpologoma katugambe. N'ensi bwe yetti bw'ebeera bintu bingi by'omanyi ng'omulala tabimanyi n'omulala bw'atyo kyalibadde kya bwenkanya buli omu omuwe ky'asobola. Buli omu agezeeko kyayinamu obukugu lwe musobola okwegatta nga bawansolo mwenna okulaakulana. Ne buli lw'oleeta Kireemya ono n'omuwa ky'olabira ddala ntasobola n'oli mumaliriza mwenna nga awamu bawansolo temuwangudde. Buli omu alina ky'asobola gumira ku ekyo ate ne badde bakuyambeko naawe bayambe embirala olukiiko lulume kuyiika ng'olwa bawansolo. Toli mwavu mutwe gwe mwavu. Omusawo awambaale obukwakkulizo mbaale bwe yadde essesa okunona eddagala ery'okukozesa nga mukyala we ali lubuto n'amuwa omuti omusawo yamugamba nti omwana waabwe omubereberye bamumuweereze nga amuweereze wadde ng'ajja kuba waabwe olunaku olw'enkya lindirira nga bazaala omwana omubereberye.